Muwala wa Bobi Wine Shalom Namagembe kw'ossa ne Zaila Baby munnange beeyongedde ate munnange ate okwaka munnange nno ebintu byo baabigwamu dda munnange esayidi eno kampuni munnange eya Relief Pads muganda wange esayidi eno nno byengenda okubeera nno nga nkutuusaako omukyala Barbie Kyagulanyi nabyo mbirina mu maaso awo kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'ossa n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba bambita nati nsinzira ku Jaminat Yugi kakati nno kansooke nkutegeezeeko nti nno Shalom Namagembe ne Zaila Baby jjukira nti nno Shalom Namagembe ye muwala munnange ate owa Bobi Wine n'omukyala munnange ate wali Barbie Kyagulanyi kakati nno wali ebibadde bitambula munnange ebibadde byogeza abantu obwama esayidi eno bannange Zaila Baby ne Shalom Namagembe beeyongedde okubeera nga bagwa mu bintu munnange esayidi eno omanyi kye bayita wali kampuni okufuula ambassador muganda wange kakati nno mwana muwala ono Shalom Namagembe jjukira nti nno ye waliwo ne kampuni endala bagiyita District 9 kampuni eyo by the way bagaayi abo bakola mu bya design and fashion abeera yeeyonga nayo abalangira esayidi eyo era ambassador kakati ku sayidi y'emu na wano mu kampuni eno eya Relief Pads muganda wange ambassador omukyala Barbie yavuddeyo ku wali era ng'ataddeyoko akatambyako nga bw'okalaba. I feel a drop. I got you covered. Relief Sanitary Pads for gentle relief. Kakati nno bino nno bibadde byogeza abamu obwama nti kampuni oba yaani munnange jjukira nti nakatambi ako nga bw'okalaba mu kusembayo kasita obeera ng'owuliriza bulungi eddoboozi mu kalango lye ly'omukyala munnange ate Barbie Kyagulanyi bikyagenda mu maaso munnange ate okwogeza abamu obwama esayidi eyo munnange kampuni oba yaani munnange naye nno byonna biri awo bikyagenda mu maaso bambi ate okubeera nga bitambula akatambi ako katwedinze nnyo ku mukutu ogwa TikTok esayidi eyo nkugamba Shalom Namagembe yeeyongedde ate munnange ate okwaka kw'ossa ne mwana muwala munnange ate Zaila Baby naye nno munnange ate mwateekevu nnyo naddala wali ku mukutu ogwa TikTok atwedinga nnyo esayidi eyo kakati kw'ossa n'akatambi k'omukyala Barbie Kyagulanyi nga we mbadde nkunyonnyola munnange bikyagenda mu maaso okwogeza abamu obwama kampuni eno munnange naye nga byebyo n'omukyala munnange ate Barbie Kyagulanyi naye abadde akozeyo ku wali ka challenge actually akalango nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako abadde mu dduuka nga bw'olabaawo nga yeekola wali ebintu kibadde ate kikambwe nnyo nga bw'olaba akatambi ako. Byebyo nno munnange ate bikyagenda mu maaso okutambula ku mwana muwala munnange ate Zaila Baby kw'ossa ne Shalom Namagembe muwala wa Bobi Wine esayidi eyo bwenti nno bwe nkoze kakasa nti no vidiyo ogimpeera like kw'ossa ati n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso eyo n'ebirala.